Byagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo, oba ebigenda okubaawo. Program Tambula n'okumanya gose. Tambula n'okumanya ku MRU TV ne Royal FM. Tambula n'okumanya. Tambula n'okumanya. Amanya sengonzi nga ntuuse n'ebyafaayo by'ennyumba enkulu eyogerwako etudde mu lubiri lw'obwakabaka olw'emmengo eyitibwa Twekobe. Olubiri mwetudde luwerako obwagagavu bwa eka 2.6 nga kwe kutudde ennyumba eno enkulu ey'obwakabaka bwa Buganda oba gwe atuwuliriza mu bwangu ngu gye waliyise State House y'obwakabaka. Obulantenda guno mutabi yadde kyakulembera nga kyalimu ebirungi. Tenda guno mutabi yadde kyatetekanya n'ekituwa musingi. Tenda guno mutabi mazima nsosekera geranya ne manya kituufu. Tenda guno mutabi kale guno guno mazima. Tenda guno mutabi sebo guno guno mazima. Tenda guno mutabi iranga yene nyumba esangibwamu office enkuru ya kabaka. Kabaka mwachaliza abagenyi be abavudde bweru n'abavudde mu Uganda abatali bangeri zimu. Yata olubiri luno mwetudde lwatandikibwawo Ssekabaka Mwanga. Mulembe gwenga kabaka ene nyumba eyitibwa Twekobe yali nzimbe, wabula ye yainamu ennyumba ye yazimbibwa ebibo n'emmuli n'ebintu ebirala ebya bulijjo ebyaffe eby'ekinnansi. Abaganda emirembe egyagenda giyita ku mulembe gwa Ssekabaka Dawudi Chwa II baasalawo ne beekobaana. Era kyovola beyitibwa Twekobe. Eyitibwa Twekobe olw'Abaganda okwekobaana okuzimbira kabaka nga beekobaana okusinziira mu bika mwe bali. Mu bufunze ebika bya Buganda byekobaana bizimbire kabaka ennyumba ey'omulembe ddala. So olubiri neno lwalumbibwa mwaka gwa 1906. Mukululumba ennyumba eno yakubwa enkulu okugikuba kugiyiwa kutaka. Ennyumba nakuzeeko emabega mu Uganda. Gumwenda abiri mu ebiri. Olunga kabaka kyaliwo mulembe gwa Dawudi Chwa. Omuchwa. Ennyumba ezimbibwa ku Dawudi Chwa. Ku Dawudi Chwa yali era efaanana bweti oba yali yatandikira mu kikula kirala. Dawudi Chwa okusookera ddala teyali nnene bweti. Mu mwaka ogwo 1922 kyali kizibu nnyo mu Uganda okufaanana ennyumba eyimu bweti zimbe kirimu. Ese mu Afrika. Kabaka wa Buganda Dawudi Chwa kadinga Ssekabaka yatambula n'agenda mu lubiri lwe Birmingham e Bungereza kubanga eyo nayo yasomera yokko. Ne yeegomba ekikula ky'enzimba y'Abangereza eyo nga bw'olaba ennyumba eno ya Twekobe weefaanana. Ssekabaka Dawudi Chwa enkola oba bakitekicya oba bakubi ba maapu y'ennyumba eno baakoppa enzimba y'Ekingereza. Ennyumba eno mu 1906 ng'olubiri lwa Kabaka lulumbibwa Obote ng'alagidde Army Commander Amin alulumbe ku mulembe gwa Mutesa II. Ennyumba eno
yasobola okusimatuka neta yibwa kutaka era olubiri luno ennyumba mwetudde lwatwalibwa government paka ku mulembe gwa Museveni lwe yajja mu buyinza n'aludiza obwakabaka bwa Buganda. Kule government ya jije mu Buganda anunye ya jiteke walala bali nga bagama nitu mugobe dedala mu Buganda anunye wala jafuga pale kila ukumola chino okutufuga chino chaite china isi wakuwe la chiteso neva nina mauli la bali mruchi kuhu esebo kangambi baso mwiri ya mabibu mba jane babi mba mkuleza mbote chino manji bali chino kuteseza baplaninga chino baplaninga chino kugwa mu Buganda kule government yo chatavula obote ni kabaka ya chabalese okubagano obote kwe kulagira kawenkene ani Idi Amin yali omukulu wa maji mukaseera ako alungobubire so lwe neno lwalumbwa mwaka gwankaga mu mukaga mukululumbe nyumba eno yakubwa enkulu okujikuba kujiwa kutaka ene nyumba nakuzeke mabega yetumukubisinde bichasindo kwe kazi mu Uganda kumwenda abili mwebili ya neji wakinga lukumure na asa olunga kabaka enyumba eno yetoloddwa bugwe wemuli ngakabonera akalaga akajjayo obulombolombo bw'abaganda era yensonga lwaki bateeka kemuli ngere muli zino zasibwa abekika kyengo emuli zino bwozetegereza waguru zasigala nsonga ovusinkomole ekitegeeza mbu obwa simbu wabule ekikkaatiriza mbu kabaka mwali ddala alamula mulamu kabaka buli wabeera omulamu bakubanga ebiseera ebyo okuzimba ennyumba ey'omulimu tekyali kyangu kituufu tewaliwo raw materials eryetaagisa abazimbi abasomye okulaba nga bazimba ekintu eky'omutindo seminti azimba ennyumba eno ava bweru ya yakwesanga ebikozesebwa byonna ebisinga abangereza bayambako bayambako laba kabaka akola ki wabula ekikkaatiriza mbu kabaka mwali ddala alamula mulamu kabaka buli wabeera omulamu olubiri lwe emmuli zibeera tezaakomolwa waggulu era nga bw'onoogenda mu masiro e Kasubi ojja kulaba ng'emmuli zaayo nkomole waggulu ekikulaga mbu bakabaka abalimu baaseerera kyovula be ekisakate ekyetooddwa Twekobe ono emmuli zaakyo si nkomole waggulu kubanga kabaka mwali na munswa mwali alamula ennyumba eno eyogerwako yazimbibwa ku mulembe gwa kabaka Daudi Chwa ow'okubiri naye negenda ng'ekyuka okusinziira ku bakabaka ab'enjawulo abazze bagibeeramu ng'era bakabaka bali basatu ono aliko Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri Muteesa ow'okubiri ne Daudi Chwa ow'okubiri mu bufunze bonna abazze babeera mu nnyumba eno bakabaka baakubiri mu linnya eryo mwe baatambulira Daudi Chwa ow'okubiri Muteesa ow'okubiri Muwenda Mutebi ow'okubiri buli waliwulira kabaka nga bagamba ow'okubiri kitegeeza waliwo kabaka eyasooka mu luseerwe lwa kabaka Kintu eyafaananya erinnya eryo eryoyo kabaka gwe baba bataddeko ekyattu kale bakabaka bazze bazikyusa okufaanana n'omulembe ogubeerawo mu kaseera ako era nga kati yatandika okuzimbwa nga talina bikono ebyo ebikono byolabako ebbali ku mulembe gwa Daudi Chwa nga ntono naye Muteesa n'ateekako ebikono ebigazi kati ate Mutebi n'ate amategula ago g'olabako waggulu n'agakyusa langi n'ennyumba bazzeemu okugirongooseza ddala ku mulembe gwa Mutebi guno okujjayo amakulu g'ekyasa kye ekyasa buli kyasa kiba n'enfaanana eyaakyo kale bakabaka olubiri luno lwakakozesebwa bakabaka bana
na yonge nyumba ya Twekobe ya kakoze sebwa bakabaka basatu olubiri lwa kakoze sebwa mwanga owo kubiri olubiri luno muzu mutabani we Daudi Chwa na Aludamu muzukuru we Mutesa na Aludamu muzukuru we Mutebi na Aludamu eitegeza lwa kakoze sebwa bakabaka bana olubiri luno lwe lubiri olukuru mu Buganda enyumba eno mwetu de Mumbiri zone ziri mu bwakabaka bwa Buganda luno lwe lubiri olukuru na yensonga lwaki kabaka Mutebi talusulamu talusulamu olwe bikolobero ebyalulimu okuyu ekitta bantu n'okuyiwa musa ekiyiwa musa yekyalimu mu lubiri ne kibanga kabaka Mutebi yasala waleke dusulamu olwe songa eyo kubanga lwayibwamu omusayi mungi ogw'abannansi bawano ne Uganda okutwaliza awamu era kati akyalizaamu bagenyi n'okukoleramu emikolo egya bulijjo n'abaganda ab'ebweru n'okukoleramu emizannyo naye nga lwe lubiri olutongole olw'obwakabaka bwa Buganda olutuddemu ennyumba eno entongole era nga nene ennyumba y'enkulu yekola nga state house y'obwakabaka mu bufunze byebyo ebitonotono ebikwata ku nnyumba eno eya Twekobe etudde mu lubiri olukulu olusangibwa e Mmengo olubiri luno ekifo kino kiyitibwa Mmengo kubanga mu lubereberye awatudde olubiri luno waaliwo kifo ky'abakayita abakayita bazzukulu bakayita mba ntegeeza ab'envubu bazzukulu bakayita okuva wano ku kasozi kano ak'olubiri luno kabaka Mwanga bwe yasiimawo baavaawo ne bakyusa obutaka bwabwe naye mu kuvaawo baalekawo amayinja ago gwe baasiiranga eddagala kubanga mu bwakabaka bwa Buganda bazzukulu bakayita ab'envubu be banozi b'eddagala kakati baabanga n'amayinja ge basibirako eddagala eryo ne bamaze okunoga ne likala era eddagala eryo gye liyitibwa amayinja ago ge gayitibwa Mmengo kwe kwava olubiri luno bwe lutudde okutuumwa Mmengo omutudde ennyumba eno enkulu akasozi ako ne katuumwa Mmengo kyava ku mayinja gali bazzukulu bakayita ge baalekawo era oluvannyuma amayinja ago baaganona naye ng'ekifo kyakimaze okutuumibwa Mmengo olw'emmengo ziri ez'amayinja ezaasigala mu kifo ekyo kale byebyo ebitonotono ebikwata ku lubiri olukulu omutudde ennyumba era enkulu ey'obwakabaka bwa Buganda ekola nga state house ey'obwakabaka omuli woofiisi ya kabaka enkulu mwakyaliza abagenyi be